Ddereeva ye yalumbye emmotoka eyabadde ng'eremereddwa. Omukuumi waayo oba omukuumi waayo n'omugoba waayo n'awaba. Kyeyakoze kibadde ekintu ekyo. Kati ali mu katengo, naye abapoliisi batuuse. Aa, nwetenda kulaba. Olaba ki? Olaba ki? Kikyolaba ekyo? Aa, kankiwunzike. Olaba ki? Olaba ki? Ddala mu butuufu bakutenda kulaba, naye olaba ki? Nkuleetedde obutambi bwa mirundi esatu, naye maama bonna kyendaba ndabanga si kyendaba. Akasookera ddala ntandika ekika, ntandike nakano ak'omusajja awaata. Oli yapostinze n'agamba mbu, "What women can do, men can do better." Manyi abakyala basinga okubeera nga batambuza eyo enjogera, "What men can do, women can do better." Naye ku guno omulundi omusajja amazima yawaasa ettooke, tatunula nayo naali eri ku kiboozi n'awaata. Ate abasajja bali awo mu Owino, bayitayo mu Owino, ye mu Owino ne side zeeno nga ku bayitayo batya, si ku Arua Park? Yes, side zeno ku Arua Park. Abasajja bali eyo bawaata emmere. Side zeno ku Arua Park waliwo buwoteri obuli emabega w'ekizimbe ekyo oba ekya orange. Maama, osanga omusajja ng'atudde ku kutiya y'amatooke ng'ali mu kugiwaata. Ne mu Owino, Katonda wange, abasajja bawaata emmere okusinga n'abakazi. Ah, nga basanze omusajja amanyi okuwaata, amazima tabeera tamanyi mukazi. Aa, kasooka olaba oyo speed gy'aliko eyo. Nga tuvuddeyo nemmotoka, simanyi emmotoka yatomedde ekizimbe, ekizimbe kye kyatomedde emmotoka, ate abakuumi batomedde. Kwegamba byonna byonna obitunuulira n'olemwa. Kati otuukira naye kirungi yavudde nobeera nga yakoonye kikomera kye munda eyo. Katusabe nti abeere nga tewaliwo gwe yalumiza, naye nga yakoonye kikomera kye, kubanga kyaga emmotoka eri munda mu kikomera kye kye yakoonye, oba yabadde agikuba reverse, oba yabadde agikola ki, oba mwana yeyagizanyiddeko, okukakana nga emmotoka eri mu bbanga erengejja. N'akatambi akasemberayo ddala akamwana muwala eyeetimba Robert Kyagulanyi. Gweoba olaba, olaba ki? Okitegeera, gweobeera olaba bwoti, obeera oli mu kulaba ki? Abantu balina omukwano ogwa ddala. Abantu basinze okwagala ne beekubya tattoo z'abantu abalala. Eza Bobi Wine bantu bangi abazirina, eza Bobi Wine n'ebifaananyi bye, ng'ogasseeko ne mukyala we yeekubisa ekifaananyi kye mu mugongo. Abantu beekubisiza, baagadde nnyo Bobi Wine, era tattoo ze bazeekubisiza nnyo. Abantu baagadde nnyo Eddy Kenzo. Osobola osanga omuntu nga Eddy Kenzo tamumanyi, tamulabangako, naye nga yeekubisiza tattoo ya Eddy Kenzo. Abantu baagadde nnyo Spice Diana. Ndabye bangi abeekubisiza tattoo za Spice Diana, abasukka mu basatu. Yawo ani omulala? Ani omulala? Siraba yawo omulala. Walina oku SMX Media. Kankusaba subscribing, onyige ku notification bell, ebisigadde obitulekere. Omuyimbi yenna yandyagadde okukola oluyimba lwo olwa vidiyo, bambi kubira aba Legit Shots, bagenda sobola bulungi nnyo okubeera nga buli kimu bakikolera bulungi nnyo nnyini ddala okusukka ne ku ekyo ky'obadde osuubira. Babayita ba Legit Shots, basobola okukola audio gwoba amasomero balina special offer yammwe nga muba mwagala recording oluyimba olw'essomero, either lwa video ba audio, balina special offer ey'amasomero. Ate nga obeera nga olina omukolo gwa kwanjula, mbaga, graduation, kyonna kyekiri, bagisobola bulungi nnyo okubeera nga bakikolerako bulungi nnyo nnyini ddala. Kankusabe obakubireko enamba y'essimu, ebisigadde obibalekere.